Sali musale, kiki ekyakuleeta ewaffe? Musajja gwe, kiki ekyakuleeta ewaffe Nakaseke? Sali musale, kiki ekyakuleeta ewaffe Nakaseke? Sali musale, gwe walagidde ne batubbako obuwanguzi bwaffe. Sali musale, ngoze mu maka g'omusajja gwe bayita Sseŋŋonzi, abakakiiko k'okulonda ne bakugamba nti bo bagasse buli kimu kiganye, n'obagamba nti can be eliminated, ne bakomawo wano. Saida Bumba najja n'omukyalo omulala gwe babadde balagira okulangirira. Sali musale, gwakukola gye newaffe Nakaseke okubba obuwanguzi bwaffe. Sali musale, Sali musale, kandwanawo omuganda wa Museveni. Lwaki obba buli kamu, ojja obba obululu bwaffe? Mbusebo bwe babadde bali abakakiiko k'okulonda bamugambye tugasse buli kimu kiganye ku kalulu ka Lutamaguzi, tubaleke ne batukakannakawe ne bagala tugasse buli kimu kiganye. Sali musale n'atuula wali ewa Sseŋŋonzi, omusajja bamuyita Sseŋŋonzi Ddamulira, n'abagamba, n'abayita abakakiiko k'okulonda, n'abagamba, "Declare all NRM candidates." Nze sinenya muntu w'e Nakaseke bampadde, era njagala kwebaza n'abaana abakumye DR forms, kuba buli DR form yange obwedda bagigula miliyoni 3 3, naye abaana ne bazikuuma zonna zonna ne bazimpa. Simanyi na mutima gwe bakozesezza. Naye abantu ne bakuyiira akalulu bwe batyo mu ssanyu ne mu maanyi, n'osalawo kubaggyirako mobile money. Naye abantu b'NRM temwagala Pulezidenti Museveni. Pulezidenti, abalabe bo be bantu abakwetoolodde n'abakuwa amagezi, be bagenda okukuma ku ggwanga lino omuliro. Abantu ne bawa pulezidenti obululu obuyitirivu bwe butyo, ne mubasasulamu kubabonyaabonya sente zaabwe butava ku masimu. Kati kambabuuze, omuntu bw'ajja akasente ke ku ssimu, bikwataganira wa n'ebyobululu? Abantu olwali bali mu rejoicing, bali mu ssanyu, naye era abeetoolodde pulezidenti babaayo kye bakola ekimukyaya abantu. Kati ekyo mwakoze kyaki? Hmm? Mwakugisi kyaki? Mwe temumanyi nti olwaleero abantu babeerawo lwa mmere ya leero, babasindikira kasente n'ebirala, puroguramu zonna zitambulira ku mobile money, n'osalawo omuntu aleme kugjayo ssente nga n'akalulu kawedde? N'olwaleero abantu bakyadaaga ne ssente zaabwe ziri ku masimu. Bannange, bannange, abeetoolodde Pulezidenti Museveni mugenda kumukuba ekigo. Ate mukoze kyamaanyi n'eggwanga mwabadde mulikumyeko omuliro. Wano ab'NRM abaagaana ogenda mu bantu okusaka akalulu n'okubasaba akalulu nga bakategedde ku tally centers, mwabadde mukumye ku ggwanga omuliro ne mutandika mmwe okulangirira be mwagala ng'abawangudde akalulu. Abanupu, abantu be balonze mubataddeko ekigere. Mwalabye ebiddirira. Abantu balonze pulezidenti nga tebamuyinaako buzibu, naye nga balina ababaka be balaba abasobola okubakolera ebituufu n'ababatuukirako ddala. Gaseduvuto ne gagenda ku tally centers ne gagamba nti langirira b'NRM. Mwabirabye ebyaddiridde. Kati mukutte ssente z'abantu ku masimu bawagidde Pulezidenti Museveni. Abakyala abanaku n'abaami abanaku bamuwadde akalulu mu kaseera ak'okusanyuka, ak'okweyagala, era mubakozeeyo. Ah, ah, Pulezidenti Museveni, ba advisor bo bakoze kyamaanyi okukyaya abantu. Ne bwokola ebirungi bimeka ku Bannayuganda, akalulu ke bakuyiiridde mu mukwano omuyitirivu, mubadde ate temubayigiriza tumanyigiriza kubajjako mobile money. Aa ah, bannange, abantu obusente buno bwe bubabeezaawo, bantu tebakyasobola kwakisesinga malwaliro, transport, abantu bali mu kubonaabona. Lwaki temuta busente bwabwe? Eh, mwe temuyinaayo kye mukola ne mugamba nti kino kigenze bwe kiti? Ne Pulezidenti Museveni waalina okweyagalira, abantu bwe balina okusanyukira, era mukolayo ekibateeka ennaku ku mutima.